Samantha mchala mulungi Talina yadobu ziruhe Samantha mchala mulungi Talina yadobu ziruhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu ziruhe Samantha Samantha Talina yadobu ziruhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha Utamanyi hey. Yadoku yomba Samantha aku zanya zanya wati nae nebi bozu byo ndabate binyuma kubate bikwatagana burundi ati bitabikoragana bitya kubaka teze mbozu wano zigide mu kubanga kusonge jo ngami ntinayo yase jaya yakutama ngami ntinange bya kazi ya yakora ki nze no mwatu sagarira da sure ya heranze nekorera sente zange ndi mburambwange burundi Wenjagalo genda ko out with girls nga tugenda Owange saman Chichate namata Chiche nyo Echikunyozeza wali Angelo No mtu wala mnju Yena agenze kakukola tonde kanyuma Ngo yunzo gama wali wa mugoba Chenyo cha agenzo kola mundeyo Namata Gutu waga la kantuko nakuita Otusanze ne Angelo tuine bya febe tunumya nange nine mbozi zange zebadde mugamba amazo omuntu ne kwe tomaze mu magezi no mukwata no mutwala mu ndeyo agenze kola ki namad akuyita mtaitwa si mutaitwa ko banango yakala mvunda amatu sakati olaba ye hey omanyi Angelo yakinye goma muganda wogina Kati, ngayagala mbu mumuteerewo naye atanze ebintu sebisobola. Lindako, ekyo kyatandika ddi? Okuva lwe yamulaba, yamulabako wano n'angamba amulabye yamwegombye. N'agamba mmuze mupangire naye nze ebintu bya matchmaking sebisobola. Kati nange kye nkoze, mugambye oli mulese ku dining ng'anywa chai. Gwe weegendereyo oyogere ebigambo byo. Ositegeera? Tomanyi ky'onkoze. Era nze mbale saa obwe batyo. Onkoze bubi nnyo. Ate okukoze ekinnamata. Onkoze bubi nnyo ddala era oli mukyala muzibu. Kikyate. Oyo Angelo wange. Oyo Angelo lunaku lwe yagwa mugana amaka lwe namubuukingirawo. Era bulijjo manyi wange. Nga nnoonya ngeri gye ntandikamu mugambe ebigambo byange. Oyo nnali namwesooka dda. Kati ki kino ky'onkoze? Osokanga kubuuza ekintu nga tonnaba kumala gaba muka omanyi oba muka nnyo kati ekyo ky'okoze Namata okumwesooka wamwesooka simanya bwabuukinga nze saabimanyawo Angelo yakimanyi mu bwamubuukinga era ezo ez'ensonga ezimu ze tubadde twogerangako just ekintu tubadde tetunnaba kiggusa naye ng'era abadde anaateera kuba nze Namata siremererwa Sisobola kwata ku muntu bwati n'atantegeera. Kyemba denzirako. Kati laba. Rina ya mututte. Rina ki mazima ddala. Namata. Bobanga wa mugambi. Awo kirungi naye nza munnaga ensonga zamubadde sizimanyiiko. Kati ozitegedogera kola wogi. Ate ngenda kola ki nze byamwe mbimanyi kati ngenda kukolera ki. Ekirungi nti era Rina muganda wo era bwe baba beeyagadde era asigala ali mu kika. Gundi lindako. Kuva ddi ng'ebyennamata bigabanibwa. Kuva ddi ng'ekyange nkigabana n'omuntu. Nze ngaba n'omuntu ne Rina. Gundi ekyennamata tebakigattika. Ekyo tekisoboka. Nende
dani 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 Nze sobola okumukaka afuke kyenjagala abeere. Nze era kye mbadde ndiko ekintu kyange onsanze nkiruka. Gwaki nnyonoonedde? Samantha toyina kalungi konjagaliza. Tokayina. Ate bino byonna binyongera okulaga nti tonjagalangako. Nze ensonga zonna akazimanya. Singa wali wazingambako mu ntandikwa nga nzimanyi wandigambye mbukale. Naye nze gye wamwesokera ne gye wamubuukingira saaliyo saabimanyi obingamba kati. Kati otaddewo olutalo. Ate lwazi? Otaddewo olutalo ssematalo. Ate otalo lwazi? Kati bagambye nze nsobola oleka ekyange kimale gagenda bwe kityo nze namata. Oli lwina si muganda wo? Waba muganda ge nakugambye ejjukira ebigambo byange nze saga nnyo kuddaddanyi mu bigambo. We mba nkugambye ekyange tekigabanibwa. Namata. Ekikye kiba kikye. Eky'omulala kiba kikye. Okitegeera? Nze ebyange. Ebibeera byaba biba byange bwogu kati tomanyi ky'onkoze onkutte mu liiso Samantha sirikwerabira obulamu bwange bwonna nawe ndibeera magombe ndikujjukira Annamata tukole bwe tuti Angela omuntu mukulu yeesalirawo bw'oba nga wamugamba ensonga zo bw'aba nga agenze kulumbisa Lwina kati awo mwabamanyi yeesalirewo nze byammwe sibiri muleka binti eka muleka gamba musimanya kuti ku liiso simanyi sikwagaliza tonsibaako bigambo. N'omutunuulira. Sina nabudde bwa Samantha. Bwe njagala okugulako ensawo y'ebbeeyi nga njagula. Bwe njagala olugoye olw'ebbeeyi nga nalabye dress ey'ebbeeyi. Oba ku TV, oba ku social media zino ze batimba, zino zo online shopping, byonna ebyo mbyetuusaako. Nina obulamu bwange bwe mpitamu, bwe mpulira nga ndi contented. Olikondere nabo. So biri ebirala nabikoowa. Nakoowa ogenda saa zino n'ojja nga bw'ozze. Ne weegonza, n'oyogera kino, n'oyogera kiri, kumbe ku bulimba kw'otudde. Naye ng'obadde okimanyi nti abantu tusobola okufaanagana emibiri, tusobola okufaanaganya kala wamu ne size. Naye okimanyi nti emitima gyaffe gya njawulo. Anti gya njawulo. Siganye mitima gya njawulo. Naye nga nze omuntu. Amazima amatuufu gali nti. Nakoowa nasigaza kwekolera akasente kange. Kubanga nga bw'ogambidde mbu gya njawulo. Era ogubo gwa njawulo ku nze. Bwe mba nga nze nabivaako ne mbyesonyiwa. Ekikulu naawunyesa ne bubi kacayi kange. Nsenga enjala ebadde ennuma. Ku nsonga eyo. Ngenda kusaba okimanye nti munange eno inayo omuntu akulowoozaako n'ebya ddala era nga kufokasinzeeka akulowooleza bingi era nkusaba olowooze ku nsonga yange tunaddamu osisinkana onompa ansa ndowooza kinakusabibwa kirowoozezaako awo olabika olina ekizibu wangambye nkirowoozeekedde era kati addakiika eno ate oŋŋamba mbu nkirowoozezaako amangu ago. Adde nsubira okirowooza okiyisizzaamu ku mbirowoozo. Yaawo ate bannaye. Abange. Toyita ku bantu ng'onywa kacayi. Wenna okeepakidde wekka. Wabula tokkuta. Bukyolya. Niyo eri enjala ennuma. Kumbe gw'olya eno onywa. Namata njogeddwa. Ye abange ate gwe omusajja mukulu. Malevu wange. Ondese wabweru. Uyine mbozi zaffe. Hey, ocha seka no. Ocha sekira dala. Ondese wabweru. Tuyine mbozi zaffe ze tunyumyako. Tetuva zigusa. Oze munda. Kati soko mbulire. Mubadde munyumya kinuno. Kye kibagatta. Tuyine ensonga zito tunyumyako ne Lwina. Naye jiri onsusiriza. Ejiri onsusiriza maze naba mu ngalo. Gundi oyina akajanja. Mpane kwa kachai. Obadde okyangamba ensonga? Aha. Obadde munyumyaki wano. Gundi tonnambuulira. Kyemmanyi. Tuli bantu bakulu ate ne muntu. Tebamuyiza kiba kunyumya n'oli. Kuba senga mbali nina ndira zoko kukwa wimanyi. Mbadde nkuyita. Kati kambuze, nze muto. Iyo kubabuza nina musango
kuwa kutuba de tuine nsonga za fezi unyo malirize bali. Toko ze musango, na hii mbade na nsonga zijaga ukugusa. No mchalo ye. Gundi wa mwenye guliwa, wede joli ya kalu. Anti chakuli mwenye. Njali kunsonga anyway. Zo anje, ata ulaga wa. Njali kunsonga zono, njali kala kumanyo wede cha mwenye. Hey, kale mkulu mburi, ila chua wede chivanga tani. Hey. Anyway. Angel. Linda kukatono. Gundi. Simani mubade mwekwa nanono. Kumada ange badi yeri. Yensonga ye muje tubadeku. Obado mkwana. Tona maliriza. Ato zo kwa nono. Angelina. Toli wakugwa kati. Ochimazeko. Ato chukumazeko nja. Ato zo kwa nanono. Otugase babidi mwunjwemu. Siwe chiri. Obade to mkwana ya bada kwana. Nesonga zao gira ko, siwezi. Nekat Angel. Ndoza kambareke mnyumye mkono ono. Genda. Turi nyumya rurana. Eminati. Nyambo soko mpe ya kade. Katono nyo. Soko kalire. Namata. Kwe manja galo kunyumya na awe. Chimbanyi zijane kusanga uri wanantu nyumya amu. Soka na kade kade kaliwa. Mbade sabaho, unide mu uwelu hao ngina kujia tukuleji. Nza wada gamba, nze ya kutandi senda tubade wetuti. Kationa zoru vanyuma atuwe kubie mua uwe kubi. Luachita genda, fene tusigalanga tunyumie mbozi zafi. Kuba tubade tuina necheta naba kumaliriza. Nga wachite gede, tubade tutia. Tubade babili, hili mbu mamu, hili abu bibulala. So, we nori dekako ne lipstick, mtu wabula ne wali tandika. Chia, Wani sese nompa makade. Nilugano mugenye. Ochari nangi. Mwagerele wano. Mwagerele wano nga wendi. Buzi buchi. Kishinja kusoboka. Ninesu wazi nandika doku. Kukera kona ye. Nga tozi ulide. So mbade nsaba. Umpe mtime like. Nga kari. 5 minutes kari. Uvanyo lukode. Hey. Singa cha wayoge dowe da. Ejo changu nyo. Malino kunywa moko. Okogere obogezi. Mwogere. Yes. Siba ulira. Dechijia kutukolira. He? Just. Anti ndaba bikolwa. Kati madensi vya matusi ina chempulira. Atengo kole bikolwa. Bundi mwogere. Anyway, Rina. Tujafuna yaka de. Tuwogere. Okay. Tewari uzibu. Mwogere burunji. Hey. Amango ko mumaliriza nti madde mbisa amatunga sina chempulira. Mumaliriza bembade mwogera. Munange bosaze wagele ngali tumaliza bwe. Nzamugobye agende. Kwagama nama tanze chizibu. Nafukira daya chizibu mmakagana. Mwe mumanyi. Na yenge nsonga zafe. Nafe tuino zigusa. Ndali gabi kumsonga za namata, njagala aveo. Ne ukama tumufundi tumuli. Kati tukole kwe tutio, manche ogendo kola. Ogenda muli imba, nti oli chitunzi. Oba guo kulidaba chitunzi. Seruzi manager. Nti okola musemi inti yeyo we watyo. Nti ogenda mufundi do mulimu kwa base kuitari. Kastakili za fetuja mui izo mulimu gona. Ate wangambi tekashoma kuchiria. Ate yasoma? Nechigambo sekuita inza nubutamaya chishitiri. Na hii, jase tumukirizi za kilizo okufuno umulimu chetu wa agala. Mwa amalo kukiriza, neche nana chindaba. Wadi mugambi tukumulimu weyo basbaga lo sura yu. Asobolo kukiriza. Asobolo kufa wano. Ha, bwa kilizo sura kumulimu, oyotuba tukozechi. Dilo, webe kutuse. Kati olimu position ilere inzo kugira kuna yemu yite. Hii, ati chigana. Nihinga tuina basa zozena. Zoko kati seriozi mani jabeda yao ne basa na katabu. Nge uongami enti ya kumulimba. Tutu nisa kuhula chapa. Kwa kufunye kukutawu wango mulimbi soku. Choboko la, ulimu asa mozanyira. Ok, katugende tukoleji. Nesonga luwaji nkwa gala nyo mganda wa. Katugende tukoleji. Ama gezi tukata. Katugende tukoleji. Kale sewa. Gwe mugenyi Jacobo gwa ngambye anjagala. Enyo. Yanti Jacobo ampise na ngamba ni naye ne mugenyi.
enebuza nange namata ntuse okuba n'abanchali dako. Eh hey, namata agwe namata. Eh hey, nze namata mubaka yunga. Eh hey, mwanyina wa Jacob. Uli utia. Ndi bulungi tata ogamba utia. Sina buzuru. Bwe bulungi. Nange era nkulaba. Eh kakati Jacob manyi mkwano gwa. Kula gani na ibanga dene. Na ye mpade tu nyumyao. Angamba inayo mwanyina. Ndi mwanyina. Na mata. Ndi mutoi. Atenga neyo jie nkulela. Mwanyize sales manager. Gwe bichi? Ni sales manager. Ya kula tui. Ezitunda sementi. Ebizimba. Ebizimba, ebizimba sibwebyo. Sementi mitayimbwa misumali. Ngera bomanye bizimba. Nkufuna, nkufuna. Kati tunonyayo ku muntu anabera sekwitari. Anabata? Sekwitari. Ngolo agenda kola kyo. Sekwitari. Abera omofisi nga wandika. Baluwa, nalisivi na baluwa, siwazize kukambane. Hey, mofisi ya sementi. Anti ofisi ya sementi. Kati muno onyo ya gendo kutulamu. Anti gundi tuwebu zekao. Njaka lontangaze bulungi. Njaka la nyo. Namata. Hey, soge la nyo. Ongabe kwe namata. Inze namata mpaka yunga. Kati ate songa zo njaka la kuzitegira bulungi. Namato ya galo kukula. Iiii! Uluwata ya galo kukula konsero. Zene matandi mkozi. Okuveka yunganga andi mkozi. Ngera nkira nini mebi ribi vyange. Hei! Namato wa soma ku. Okusoma batyeo. Wakuma, like, wakuma mkirasi. Sagali hivi tivigende munyo. Nera nasoma keti samu samu. Okay, sobo kukule sa computer. Nzena mata sede mererwa. Sina chisa sobola kosa. Na wemba siju kwa tangako. Ojinda gabula zinti katu wanukuloti. Nigaboti. Anza muna kumumba ambilise. Sina uzibu. Na inga walio kuteko kukompyuta. No wandika kwa information yuna. Ati nze ngeri jien kugambi. Zate katinga biyansanga weka yunga tebiliyo. Na ye. Nze wonde tele chintu nongamba chino chukula wachitu. Kwe gambo higa mao. Njiga. Eze nilo wongo mungi. Wesera wese zivulika mungi. Okay, kale. Mwini mwini kutuwa gala kwa sekwi tale. Ante nga bonga ambi nti o higa mao. Eze njiga mao. Kwa sisi ina kubuzi. O ya galo kola. Njiga galo kola. Tuwa detu kuitaga. Mwubaya na banga wako kasente. Kasente. Mituwa longa nsambu. Meka. Mituwa longa nsambu. Mkaga kari. Sina sinzira. Ngabuzi wansi ndamata. Hei. Ngazange kuwangi. Na yo ja kubango obera yo okuva ku Monday. Aha. Paka ku lumukaka. Mupa molo nakulumu. Mubufuze. Bajja kuwa yo nakulumu na chilala. Ja kubango osula yo. Ngobera nga ngoba kwetagira obera ku ground. Ngobyo nonyati. Obaddo yogera bulungi ngembozi yo mpomu na yo jononye. Wogambe kuchenna ku Mbari nina gama wa mpemwe na kubiri. Kugama ngapumula mwa ku Saturday. Neura Sunday ne mbira kiwaka. Kati hache madesi nama na kusaba naku. Ongamba kusula yo. Echo nga chikalubye mkulu. Gundi wa sementi. Nano namata. Ochimanyi ndi abantu wanja abano nyemiri. Echo cho ochimanyi. Neze namata erasi nama kuwela anga kukuchizi ndalo. Tindi bubinyo. Choba wendi muna ngeba netamidua. Muna ngeba agala kungoba. Zasi inabuzi umanyi na zate nama nakungamba kwa kuva wano. Elanze wangambia chokola. Nenye umanyi na zandooze zako. Ndoza mnanga koyu kumpanga yobu sente. Ayakala mbele kone sende za ngemusao. Ngeiranza nyuse. Na yate wangambia chokusula yo. Sisobola kuva wano. Bungende suda kumulimu. Sika amulimu. Ne umanyi na zetoso achikiriza. Ah no, umanyo konsolo. Umanyo konsolo kongira na ye. Nakiriza. Kati umanyi na zetu mjimu. Solongazi. Owo okirizo okola kwanga wali wabera busy. Samantha mochala mulungi utali na yadobu ziruhe. Samantha mochala mulungi utali na yadobu ziruhe. Na ye omululu gwabasa chomungi gwe wamletero buzibu. Samantha, Samantha, Talina ya dobu zibu. Samantha, Samantha.
Samantha talina ya dobu zivu.